nkwaniriza nnyo nze Franco Alisimbi okola bulungi okulaba programu eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tutambuza emyaka egiwezezza naye tetujja kukoowa kuleeta bantu aboogera ebigambo ebikyusa ensi eno. Nzikiriza twatandika dda okukyusa era tujja kukyusa Uganda ebiseera ebijja eby'omumaaso bibeere birungi. Nga bulijjo tubeera n'abagenyi abatali bamu ku miramu egy'enjawulo. N'olwaleero tulina omugenyi yasemba otukyalirako wano ndowooza emyaka nga ebiri oba gumu n'ekitundu oguyiseewo, ne twogera ku bintu ebitali bimu. N'olwaleero akomyewo Halima Namakula. Nsanyuse. Nange nsanyuse. Weebala okukkiriza okujja. Nange sina gaana. Wali wano n'onyumya ebya muziki ebyaki abantu ne bagamba weewaawo. Nensuubiza okukuza naye nagenza okulaba ekiseera kigendere. Kigenda. Neŋŋamba ekisuubizo kye nnawa. Kankituukiriza. Kankituukiriza nneme kuba mulimba. Tusanyusa nate okulaba weewala okukkiriza okujja. Bitambula bitya? Mbadde nkulaba ennaku ezo ziyise, oli mu fistula, oli kukunga bantu, kuyamba ku bakyala ku nsonga ezo. Mpulira Women at Work International. Women at Work International. Yes. Kati tujisalako ne tujita WAWI. WAWI. Nga tulaba ekigambo kiyitidde Women at Work International. So say, WAWI. So, Halima Namakula at work. At work. At work. Okay. Mubitambuza, bitambula bitya? Bitambula bulungi. Eby'abakyala bano. Ekibiina kyatandika 2023. Emyaka gigenze. Twogera mu 10 na. Tugenda mu 15. Tuwezize 2003 wali 14, emyaka nga 14. 14. Yeah. Kuba twagamba tugenda ku celebrate nga 15. Kati ekibiina kino kyatandikibwawo ng'abakyala, abakyala obukyala bokka. Netugamba teka tuyamba abakyala n'omwana ow'obuwala omwana omuto. Naye tugenze tukyusa buli mwaka bwe kigenda nga gikyuka tugenda tukyusa. Obufu bukyuka. Netugamba nti bwewange. Kakati bwe tukola ku baana bokka, omwana omuwala ate omwana omulenzi akoze atya? Kati n'omwana omulenzi naye tumwongeramu. Engeri gye tumwongeramu kwe kugenda mu masomero. Bwe tugenda mu masomero bonna tubasanga. Tusanga abawala, tusanga abalenzi. Bonna ne twogera nga tetumenyeemu nti oba kiki, kubanga twagamba nti omwana omulenzi ono yakwana omwana omuwala. Kakati ka tumuteekemu omusumaali nga omwana omuwala awulira. Ategeere bulungi. Ategeere kigenda mu maaso. Yes. Era ngenda okuva mu kibiina bwe nti oba wonna we baba bantadde mu baana b'amasomero ng'omwana omulenzi agandi ha. Atutidde emikwano kuba mbonoona. Bali kimanya mudda nti wali oyamba. Nali nyamba era bwe bamala okukula waliwo abamu abakomawo abali mu yunivasite bajja ne batugamba ne bagamba nti nga wanyamba okumbuulira kino kubanga ddala mu butuufu ng'oba okyali mu secondary temuli mu mukwano kuba gamba kankole ku kintu. It is last. Nakugezesa. Nkugeza. Omanyi abaana abalenzi ebiseera ebisinga tebamanya nti nabo waliwo ebizibu ebibakosa. Omuwala bw'afuna olubuto for example muli ku high school eyo si muwala yekka yakosebwa. Naawe omulenzi stress ezikujjiraawe toddamu kutereera mu kibiina. Muli myaka 15 nti ndi taata. Toyinza nagula airtime ku simu. Tosobola gula airtime. Ate nkalaba nnyo akalanga. I can't even afford airtime. Nenye abawala neŋŋamba nti omulenzi omulaba tayina yadde nusu. Kyokka gwe ogenda kugyali kyokkera omanyi ebigenda okuddirira kubanga bo babaka n'omulenzi oba omanyi tujja kufuna obuto. Ijja kufuna obuto ne bwona okufuna olubuto ave mu ssomero ku lulwo tajja kuvaamu ku lulwo era gwe ojja kukwata bakufulumya egeeti ogende otuuke eka ofeesinga ebintu bingi kuba omwana abaana b'ennaku zino be baana abaazaalibwa nga siriimu atandika be baana bano kati be tulina. Sirimu yatandikira mid 80s. Yes, bebaana kati abaliwo 90s, early 90s. Kakati omwana ono ayinza okuba yazaalibwa naye kati abazaalibwa naye abaana ennaku zino era mbuulirira abakyala abazadde obutalimba baana nti eno vitamini gyenkuwa yes. Tell the truth, mubuulire ng'akyali muto. Okay, kizibu naye mubuulire kubanga era waliwo n'emmuvi gye ngenda okukola kukikwata ku kintu ekyo nti tutya ng'abazadde n'ogamba nti oba muleke oba amale okukulamu naye omwana ono akula n'ekintu kati mulage kuva wansi bwe badiringa ne stigma tewali kyakola. Weekiri
kati abaana bo yagenda neyebaka n'omuwala nga tamanyi namufunyisa olubuto olubuto luvuddemu ate ayina omwana n'azaalibwa nga omwana n'aba naye nga afunye sirimu ne bagenda okuzaala naye ayinza okuba ne sirimu kati ekivaamu omwana ono afunye olubuto nga myaka 13 tasobola kusindika mwana afunye fistula omulenzi tamusobola afunye sirimu afunye ne fistula n'omwana afudde double trouble yes kati nza wengenda musomero gwentu gwendisengeka kati ofunira wa ng'omwana omuwala ofunira wa okulabirira omwana seven naku zino sibye byaluli senga takiba kyaliwo senga ajja kunkwatira ko jjajja kunkwatira omwana ebizibu kati yes. Equal measure edda baasibanga nappi kati tuli mu pampa ziweddewo nezifuuka ziweddewo naye kati wano luli twayozanga nappi n'oyoza n'odi n'oyanika naye kati ziweddewo era mmwe abasajja mbalumirirwa olusi buli wiiki oteeka okukwatako mu nsawo ogenda okujyayo pampa obula namuga nti ate yo kimugiddemu ki nga tenazitowa It is very expensive. It's expensive. So mwina abawala bana abato, you deal with them. Mwina abalenzi. Then abachala abakulu. Bomu babuulira ki? Omukyala omukulu tumulina mu bingi. Tulina omukyala omukadde. Yeah. Gwe basuula. Oyo ye bakoowa. Ali mu kyalo. Yefumbira kamere yekka yekka. Kati ffe tuyingirawo nga bayita omuntu omunaku. Omunaku ne tumukyalira. Ne tutuula naye oba bwe tuba tulinawo kasente ku Christmas beba abakyala abo tubazuula ne tubatwalira najja ne tumusurprisinga tulya ne sukaali toli weka wetuli kuba naye mukyala kakati ne tubaawo n'abakyala abaddako awo bafumbo naye obufumbo abuluddemu naye obufumbo bwafuuka bwa Luganda afuuse mwannyina noono afuuse mwannyina beera babwerabyawo bwetuli ate twazaala abaana ntunaakolaki kati netujja naye laavu eba ekyaliwo anti yeyo laavu gye tujja okuzuukusa after 30 years together 25 20 abantu olaba beekoyera ku mwaka gumu nga teryayagala kulaba munaye abamala 12 abo mbatendereza abiri mu etaano half a century quarter manye century ali mu bufumbo kati oyo oluusi bafuuka b'oluganda lwaki bafuuka b'oluganda nti omusajja tafukirira kimuli ekimuli bwota kifukirira kiwotoka ekitooke kifaaki nsalira kaakati bwe mutakikola nga mmwe abasajja ojja kutunula ogambe azadde yenna yulise tayulise gw'omuyuzizayuziza olwo kati ng'omunsomesa biki kakati awetugira mutinkiza omukwano gw'ekikadde si mubi omukazi oyo gwewalaba nga akyali muto yoyo byebigambo byo kyasobola okukozesa byenyininyini yokozesa luli byebyo tebigambo tebikadde omanyi relationship etuukira mu myaka egyo eba eyise mu biko ebizibu bingi challenges omuyaga abantu bayombayomba dda abali awo ebibeera mulaavu obimanyi kati nabaga kale tubeere ffenna tumalega tubeere n'abaana baveemu bagende laavu eba ekyaddawo eyo bwe muyombayomba gwe mukwano bibaamu gwe mukwano naye ate oguzza otya kwe kumanya ensobi yo si kuyomba buyombi n'ofutuka eri n'oyomba kwe kumanya ensobi yo noga nti omanyi nti nabadde mukyamu ate abasajja mulina kuba bakyamu bwekibeera buli lunaku oba lwaki buli lunaku kyama beera omukyamu buli kaseera omukazi n'alemerako nze mutuufu gwe nomala gakkiriza nti kale nze nasobeza omanyi mukyala wange nimusirusiruze gwolaba gwe weka gwosobola okuntereeza olwozza laavu ozza gwosobola okuntereeza nze gwolaba wano ndi musirusiru weevuma obusiru bwonna obusingayo kubanga ffe olutugamba ekyo ngaotandika okwewozaako naye era toli musiru omanyi gwe wakoze kino gwe weevume awojja kutereeza one way engeri yemu gye mutandika
okwogeraganya. Yes, kubanga kumyawe ekyo ono. Sabakazi tetuva kutulemera ku nsonga. Wani mukazi bwalemera ko sebu. Tulemera ku nsonga fe bolaba. Nebo bagira dala mutufu wanswaziza mu bantu. Nsobola kwagambira omwaka mulamba. Ojukira bo wanswaza, ojukira bo wanswaza, ojukugamba. Kuna akiza. Yes, nchimanyi abasajja mwenyiwa. Nebo boyaka lokutereza omukwano gugene mu myaka ya 25 joyogerako. Lero mchiamu buli kaseera. Ninga ate mu bchiamu obo ino kuteka mu sincerity. Wino kuteka mu kumazimazima. Tujugaba bugandi kale ndi mchiamu, kale ndi mchiamu. Ah mazima, sima. Sima mazima. Neka chestegera alima. Muyita musomo okwogera n'abantu bano mukikola mutya oluse bisere bisinga batuyita nibo bamaze emyaka 25 batuyita kalo ku kyalo kyabwe ne batugamba wange baba mujye tumubulire ku baami baffe kati abaami abo tebababuulira ntujja abaami olutulaba ne bagala batabye ninga bagenda okuvaawo bagenda okuvaawo nga n'abaami bategedde kuba abaami omwami aluwawo okumanya nti akuze kati atambuza bulungi bintu akuze okula nibanga amanyi galige wali oyina otutambuza wenna okuba ebikondo okoloti nga tokyabikuba kakati ebikondo ebyo omukyala alina okuandasitandinga nawe emyaka eragyeegyoaya kuba ku bikondo ngaakuba kuba ebikondo olugenda mu bwingi pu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 p